Hallelujah. Amen. Kama yebazibwe nyo. Twebaza mukama olwolunaku luno Katonda lwatukoledde olw'ekitiibwa. Buli lwe tulabikako ku lusedi eggulu nno lyo libeera ku pate. Libeera ku mbaga Bayibuli egamba nti omwoyo ogumu bwegulokoka mu ggulu babeera ku mbaga. Era egamba abalina amagezi mu bo balikyusa bangi wadde bingi ebiri bakwisa ekitala. Lona mukama akuwa omukisa. Viola mwebale kukera ku crusade baganda bange. Catherine, may God bless you. Amosi, mukama akuwe abawe nnyo nnyini ddala omukisa okujanga mudduka. Speed. Mwebale okujja speed. Jackson, thank you so much for arriving at the crusade ground. Ebenezer Sarah, may God bless you. Adasa, Mirion, Catherine, God bless you. Jesse, Oprah, Elijah Magezi, you are most welcome. Catherine, Amos Gideon, Ebenezer Sarah, may God bless you. Tuwaniriza nyo ku crusade yonna kuno olwa leero. Tukiriza Katonda nga akyalina emyoyo gy'ayagala okusimattula okuviira ddala mu buli kabondo. Olugendo luno twalutambula twatandika n'aba 7 CD ne tubawa chansi yaabwe abayomba babiyomberamu abategeera bategeera balokoka. Obwasigala ne tulumba aba Jehovah's Witness ne tubazuula ng'ekitebe kyabwe kinene nnyo kiri nnyo mu America ne population yaabwe nnene. Eri side eyo abo nabo ne tubatunuulira ne tugamba nti okay tugende ku maama wa madini bamuyita Ekereziya Katolika. So Ekereziya Katolika tukyali wuwo, oli mugazi, oli mukadde, oli mukulu nnyo. Bye watwala olina bangi, bali twali mu millions, abasemfize bali million 19, aba Jehova bali million 8, ku mukatuliki bali mu billion 1.2 billion. 1.2 billion people under this planet Earth. So wo yensonga lwaki ne mtu abatuwangalawo tuluddewoko atete mwerabira abatusuubiza zinnovena n'ebikolimo ebiwanvu ebiriko sapule engenderere nga bazisoma nga bazisomesa kasonso. Nabo nze nali simanyi nti gye bali, nali ndaba ngaabo abantu abasirise nnyo naye munnaaye crusade yaleese ebizibu naye nga twebaza Katonda mikwano gyaffe mutuwadde support, mutuwadde bugumu, mutuwadde amaanyi agagaa mubuulire enjiri okutuusa lwe banaaba akuserengesa ekaganga. Tugenda okuserengeta nga tuli beereere, kiruma nnyo okutuuka mu ggulu n'otuukayo ng'emyoyo girimu ggwe gyali girina okulokoka. Onyuma ofiiririra ensonga tomalanga gafa. Nayo, never die without a cause. Ofe nga waliwo ensonga. Nga waliwo ensonga naye mbu yafiiridde mbuliri. For what? Nga bamusanze ku crusade ne bamugoba. Ne bamutta. Ne bamufubutula. Yabadde abuulira njiri bantu kulokoka. Tye, emiggo gye gyafubutuse gyamutudde nga kaguddeyo. Kale abamutwalaganyiza bebeewuunya. Yesu aweebwe ekitiibwa mikwano gyaffe. Amen. Amen. So, Reverend Gerard Mukuye, give us, where are we today? Olwaleero gy'otwatunuulidde abakungu bano, basaabalabirizi bayite bapaapa nga engeri ntambuza y'emirimu n'ebintu engeri gye babikolamu. Lwaleero twagala gy'otwakomye ku Papa Stefano nga akoze ebintu ebitiisa eri byewuunyisa ng'aziikula n'emirambo n'agitemako enga. Omusajja yakola ebintu. So musumba ogenda yongera otuzimbira awo tujja kunonako. Mikwano, twamala emyezi 9 mu lubuto olw'amaama fenna. Si fenna. Normal children. Aba kubanga wali bacheke enkongolo. Enkongolo bamala yumeka bayinza n'otusibirako emyaka 3 naye omwana yabamu mbuka bamu bwe bwana bwosaaka mbere ebirevu nga kato nga kalina omutima gwa suicide. Kaakati buli muntu yenna ali nnomo tumala emyezi 9 mu lubuto ne tujja mu nsi gye tutamanyi. Bwe tutuuka mu nsi gye tutamanyi asinga okwetegereza yayamba banne
asingo lukujukujula inga teete kiliza. Ya abuza bane. Asingo kunyonyola. Ya afuna abagobirizi. Okay. Ensi. Neta niko kwete mate mamu. Basiwe ni banyabo. Kukwete mamu kwebira. Tuguma. Teacher kwa kole nsobi. Toita kuhisi vivuzo. Era tofuna certificate. Obabi wandiko. Umusirikale kwa kole nsobi. Atomu. Sasi ni simatuka. Nirimu simatuka. Na ye omukulembeze we dini. Mutemu bwati. Ensobi jakola kubula mubo. Obato inayo mukisa gwonna gujejusa. Chetufa twagala tutunulira abasajja bano. Abantu bafa ku lw'eddiini ekyo kibaddiramu. Omusayi n'omusayi guyise ku lw'eddiini. Abantu batuuza ebintu byabwe ku lw'eddiini. Abantu bagabya amataka g'abaana baabwe ku lw'eddiini. Abantu baswaluse ku lw'eddiini. Abantu bagobeddwa mu famire zaabwe ku lw'eddiini. Abantu bakyawaganye ku lw'eddiini. Amawanga gayigese ku lw'eddiini. Ensi neyawukanamu ng'ate pulaneti eri emu. N'olwaleero okuwalaggana kukyaliwo ku lw'eddiini. Buli omu ng'ali serious, buli omu nga yeewaddeyo. Naye Mukama tumwebaza nti tuzze mu mulembe ogwaffe. Obulimba obwabeerawo mu mirembe egyaggwa tebujja kusurvivinga. The last lies cannot, will not stand the test of time. Eddiini ezitagenda kuyimirira kuyita ku test ya biseera. One, Catholic religion. Gaba bitetenkanya, gaba bumba bumba. Papa yagamba ensi yalwe kitango. Bwe yagamba nti ensi yalwe kitango. Galileo Galilei n'agamba ya ovu. Galileo Galilei bamutwala ne bamuwawabira. Ne bamuggalira. Ne bamuggalira omusango ne gumusinga. Lwaki? Kyali kyawandiikibwa dda. Eri mu 1807. Nti the Pope is infallible. Papa takola nsobi. Papa tayonona. Papa bwaba tayonona. Kya makulu nnyo tukebere ba papa. Tulabe oba tebonona. Bwe tunazuula nga papa tayonona. Nange ngenda kera. Nfune masakalamentu. Ngenda njatula ebibi byange. Onoyiga kusoma novena. Ngenda kusoma novena. Aba jisomera busomesi. Yuwa kusomera asomere. Nja kula enda lujesio. Nja kufuna masakalamentu. Mpisene papa. Kubanze nyina funa ya matrimonio. Papa talilina. Papa talilina. Musinga masakalamentu. Ebyo byonna twagala kebera. Tufune abantu besiza abantu. Abantu bakutta obulamu bwabwe ne babusa mu basumba, mu bapapa, mu bamaseeka, mu basamize, mu bakadde. Mu bakadde. Ekibuuzo kyange. How can you trust your entrust, your entire emotional life to a human being without checking him? Kale tubasonyi. Nti tebasobola kuba checkinga. They didn't have money to buy books. Bali tebamanyi kusoma abamu. Naye mu mulembe guno ogwaffe ogw'okusoma. Ffe tugenda baba kebera. Tugenda baba kebera. Lukwago yagaa gavumenti yerimanya kyerikola etya. Kyerimuwa. Gavumenti yerimanya kyerituwa. Ffe ka tube bakeberere. Omu ku omu. Twasooka Papa Petero. Musubaranga muleke nneme mwogera nnyo. Oyo twamwerekereza. Bamwesibako. Ng'alabika badeewe nnyo. Bamwesibako. Naye bamwesibako bwesibi. Bwesibi. Papa yasooka. Petero. Oba okyamwesibako. Neekulaga nga Yesu amuyita sitaani. Gwe musika wa sitaani. Papa sebo.
Atenga wagaye papa tabana chibi. Atona mugambye gwe sitani te nyuma wanga yononye. Ekoke koko limye mirundi esat akabye amweganye. Amweganye. Oyo papa qualifyinga. Tusoke tuje mu Petero. Peter does not qualify. Petero yaino mukazi. Kubanga ina ni Nazara. Petero yakwate kanisa najiza mu buvubi. Yakwate kanisa najiza mu buvubi. Petero yatema omusajja okutu. Era chali papa. The Pope is in full bow. Petero juzi Paulo yamuyombesa ngaganyo ngaye kwenya kwenya ngalabi abayudaya. Obunafusi. Obunafusi. Na mugamba bw'olaba abayudaya nga weewalaba amawanga. Ate bwe tujja bw'olaba abamawanga bavuddewo manya we bajja ng'olya nabo. Petero juzi ya counseling Katonda mbu yetalyanga ku bitali birongoofu. Mbuza sija ku bitali birongoofu. Oye mtume Petero. Petero gw'olaba yomu yagate bajja kutta toya tulabotyo. Tebayinza kutta. Yesu abasomesa kusaba manya abasomesa kukukiriza. Petero amugamba ebyo bifeko. Yigiriza kusaba nga Yokana bwayigiriza. Gw'osomesa otya. Teach like John the Baptist. Era Yesu teyawakana naga kale. Bwe mbanga musaba musabega bwe muti. Asetinze silabasi. Oye mutume Petero. Mutume Petero ni walo stories ezimu ogiru wako ni ezitali mbiyo handi yiko. Ezigama mbu ezimu ku stories. Ye, bagi na kulusozi. Umanyita tacha kuogira. Batu wa kulusozi. Yesu nga bagama mweti kama yinja. Uliomunga yeti kaba ninga baku watama nene ya kwata ya kasingu obutono. Nga basi ringita kunyanja. Batu kwa kunyanja. Nga Yesu adira nga agamba anti. Buli omwe yasitudde kadabi je tuina nga Petero yalina akatono. Yesu kolo n'agafuula mu ebyokulya. Nalya katono. Kale baddayo ku lusozi enke mulundi omulala. Nala amwitike. Petero yalonda erisinga obunene. Yalonda erisinga obunene. Bantu bagenda tuka ku nyanja. Kolo Yesu yagamba mugasule masi. So that is the life of Peter. Super Zakira. Okay. Motusasile tugende maso. Kulusendi bwetu bweba. Era kale. Tunagenda kutukolimira novena. Ngowa novena abuuza ati kati abakolimire basanyuka. Okay. Abo beba papa. Papa tumujeko. Peter does not qualify. According to the principle. Into the Pope is infallible. Peter ta qualifying. Tugende kuva papa balala. Twaze tulabo. Nakulaje tulaba papa Alexander. Owomukaga. Ngabam. Ai. Yomu kuba kulembera. Gwebaitane evil Pope. Ebibibye. Bamufunane misango. Ejadolotale. Theft. Nepotism. Rampant corruption. Nazara n'abaana musanvu ng'abazadde n'omukazi erinnya ne tulikuwa Doneste Kateme Katame ly'erinnya ly'omukazi gwe yazaalamu abaana nga babi abaana musanvu mwebaze Katonda nti siri musosodoti bwe nandisomye kwono ng'azadde nandigeze n'enzaala abaana namuomu. Toyinza gwe kuzaala ng'oli popu nze noga sizaali era ndi mukunoonya musumba musala pasta musala mulage ebintu bino mugambe zaala afune omusisita muzaalemu kubanga tosobola kuzaala musanvu mulamba ate ng'abantu abajjanga mwe mwenna mwebuuze abantu abajjanga eri papa okubasonyiwa ebibi ono yasonyiwanga ebibi olowooza ki tasobola kati abajjanga yabagobanga kati bana basajja balina ebizibu yasonyiwanga kati olwo abasonyiye ate ye ebibye obayagabanga ebibye
Yonu ya kabanga bibi oba yasonyiwa. Oba yasonyiwa nge bibi. You are sinner. You are my fellow sinner. Ogambo otyanti gwonsonyiwe bibi. Ero wasake yobe ya kala. Echo chibisa chasakirireko. Ne papa takisonyiwa. Who is he? Who is he? Nse mkwano kwake tamale mirundi. Mutumi temu mfumia. Mkwano kwake tamale mirundi. Dwe yagenda masoka papa. Papa na msako mkono. Papa na atalaba bibibia tamale mirundi. Kolo nenakiriza nti papa talaba. Kupanga ya liyabi serebi ya fuma kari dinari. Owama ni muyuganda. Katino wamala. Nga mtuwa alaganya bubi nyo. Nebi atu kukendo kuchara President Museveni na agira na ye. Tamale ya fukamira. Papa na amusako mkono. Papa na atalaba bibibia amusaji. Nti abadde afumye kardinali we. Omukiise we. Awo nenzikiriza muntu wa bulijjo talina kyali. Oyo twamulabye ne tulaba ebintu bingi. Abaana be ne tubalaba amannya. Oyo twamulabye ne tulaba Papa Stephen. Yasimayo munne mu ntaana. Famosas. Papa Stephen yaliwo mu lunaana mu kyenda mu mukaaga. Mpaka lunaana kyenda mu musanvu we yafiira. Yakola aje yarizuming omulambo nagufunira abawolereza bakwita kizumi yagujjayo muntana yasimula yo omulambo muntana ogwa papa munne gwe baita famosas nagufunira liko representative ne bakutwala mu koti nga bwe bakutwala mu koti basoka kutambisa chibuka magumba akafunze aga papa munne nagatambuza mbuya yine omusango kweyaza mbuya koze sabubi ofisi yobwa papa boyamala omusango sebone kusinga papa omugezi omusango ne kusinga mufu lwachi kweyalonda anga liko representative kweyalonda anga lawyer yali bishop ate kweyawo omulimu nga ino kuoza nga alekamu otherwise chandi muletera obuzibu. Elomu sango ne kusinga omugenzi, omugenzi ne bamutema kengalo bbiri. Olugalo olw'ekisumba ne batema kola uno olw'okubuulira enjiri. Engalo zino ne bazitemako chwa. Bamubonereza ekibonezo kyali kyakutemako ngalo. Kakati ezo engalo bezaaga biranga. Okwo kwe baasibanga empeta. Abantu gye baanuunanga. Baanuunanga ku bibi. Bwe bamaliriza ne baddayo ne bamuziika. Obusungu bwa Papa Stephen ne bweyongera. Obukawu ne bumweyongera. Papa Stephen n'addamu n'asimayo omulambo. Gwe gumwogo. N'agamba ekibonezo kyali kitono. Papa Stephen bw'asimayo omulambo n'akutwala n'addamu n'akutambuza ekibuga n'akwata akalambo n'akwokya efunaliwa mu River Tigris n'akabuzaawo. Teyalimu olusezisezi. Namwambula ebyambalo by'ogwa papa. Amutambuza mu kibuga. Papa Stephen yakola efujjo. Era olw'okuba ye yali amanyiddwa mu kukola ebyobulabe. Baatuga mutuge. Omwana yamuswamira mu kolido. Abajja bw'agenda akaba emikisa agiraagira ati. Olina mukaaga tolina by'ogaba. Koma ku ebyo. Koma ku ebyo. Na abantu nga bakoye pretense. Oyo ne bamutta bwe batyo. Obukatuli kibuvudde wala banna. Obukatuli kibuvudde wala. Papa Abani owokubiri. Abani the second. Yafuuka papa mu 1988 ne 1999. Ye yatandika okulwana entalo z'eddiini. Ze bayita crusades. Oyatulira ku gun point. Bwayatulanga. Nzikiriza ekkanisa y'abatume. Ekereziya buna wonna. Crusades. Kati n'agamba abaana abafubuka abalwanyi. Buli anaalwana ennyo. Gwe bibibyo bikusonyiddwa emirembe gyonna. Abaana ne balwana era bwe baava mu lutalo. Nga buli omu akwata omukazi. Abo papa yabasonyiwa. Nga buli omu akola efujjo. Akuko bona omukola ki? Ebibi bya papa yabisonyiwa. Kakati katulabeyo ko. Bapapa abalala. Batonotono. Batono.
oyina kutuwa omuntu Catholic Church kweraba kuba bino tubyogera naye wali wabaganti ate obujulizi obujulizi tulina obujulizi mukasa agamba ne bamunerekana fe tulina obujulizi obujulizi bwe balina bwe buliwa mbubala bw'omukazi Maria abalabikira fe ne batunayogera tutya wali wabalabikira kanyaguyeko kuba papa yangu papa ebbanga lyonna libamazeewo mujjukire baagaye bali infolibo mbu tebonoona tebonoona bazze bakola fojalize zitogerekika naye kankulageyo wano bakyusakyusa bintu bwe tumala Petero mbu ebisumuluzo yabifuna awo amangu bamuyita Linasi Linasi yaliwo mu 6:8 yadda ku Petero 6:8 mpaka ku 6:7 abatume nga bakyaliwo Linasi wayingirira nabeera pontificated nga n'abatume bakyaliwo abatume nga tebapenga legence ku papa ono ze zino fojalizi ze tubagamba Kikazolika chache jude fojalizi. Hadizi mwali esibye ku Yakobo. Mwali esibye ku Yakobo. Kumanga yali bishop we Yerusalem. Na ye mwukaga mwanana. Ne kaga mwusafu. Yokana ya famu. Yokana ya famu. Mchenda mwisatu. Chenda mwitano. Na ye nogantu wali wopapa mwukaga mwanana. Yokana nata mwugira kumishita mchua kubikulirwa. Nata mwugira ko. Tewali na yagenda. Tayalina na kuyewa masakala metu. Tayalina kubatume. Tayalina mubajulo moyo. Who is Linasi? Baseba bakatuliki. Munyonyole kiyahu. Munyonyole Linasi. Nga sina kutula mudali kwa mtu. Muulize Linasi. Amela watia mkaga mnana. Mpaka mkaga msambu. Nga batume bacha haliwo. Nga tucha alina Yokana. Yokana deliverator. Yokana chaliwo mbulinasi Yokana tanaba kufa papa munafa ne wade papa mulala Anacletus yinga bakutukanga mangu Anacletus Kiretas nadda kutukwa muyaya afa mangu kasto yimirira mu bintu bya Katonda nga bya fojali obo tuso kufa father yasomye novena tufe na ye kubulira Bino tubalabula bw'otadduka abantu bagenda kwefukira mu geyena bagenda kukoba ne sekapulayi abantu balimbiddwa bajja okutula akawuza akabulaka ako ke bakusiba mu bulago wanoona tetunawera myaka 10 Yesu nga agenze Yokana tannafa ne wadawo papa w'okusatu Kelementi Kelementi yali musumba Kelementi wuno Kelementi musumba wa Efeso musumba. Yali musumba wa Efeso. Bano. Abantu tubebatekawo okuweza basis. Okuweza omusingi. Kwebatula. Erono Kelementi. Mbuye yawandika extra books to the Bible. Ku New Testament. Temumuwayiriza. Mbuye yabiwandika. Chiwayirizo. Yafura mbu yeyefura nga Paulo baruwa ze zonna ze yawandika mbu naziweerezanga ekkanisa zonna zaalinanga okusoma ebbaluwa za Kelementi kwe bajja bino bye baweereza ebyokusoma mu bitundu ebitundu mu kitabo ky'omukristu kakati ne zireeta papa omulala bamuyita papa Pius Wanawe tejinawela chikumi. Bapapa bali batana awa. Baka yingira. Ngenyaka tejinawela chikumi. Evaristas. Yeyadako. Neka tukende. Kubutukufu wawe. Okay. Papa paya sasoka. Yaline bibi. Banene bakutuka na ye. Nga bawakana na ye. Nga gamba katonda we na gane kate. God the Father. God of the Old Testament. Is not the God of Jesus Christ.
Mbukatonda wenda gani kate siye tata wa siye chitayo wa Yesu Kristo. Mbukatonda wenda gani kate Jehovah. Mbu siye azala Kristo. Kati ono papachi. Ono papachi. Banagile wenda ni batenja gara nyetini. Mbela sitefa nunga andi wakujayo mulambu. Na andi jayo gunu. Era singa Stefano aja. Nzoma yina sanyu kila Stefano. Stefano wero dani. Papa Stephenie. Yatemako papa munengalo nkulangiride mu lubulu abatuukirivu lwapaka okuva leero basabenga kuyita muggwe bayite muggwe yatemagako butemi ngalo abakuba abo mwate yandibatemye nakabazi wuliriza papa payasi ayogera ati Yesu si mwana wa Katonda nasigalanga papa msajja ono yali muri isilamu mwewe mba muwakana. Muteke mpapa payasi. E yaliwa mchikumi anamu mkaka. Mpaka chikumi anamu atano msavu. Mulembe kwa teknoloji onyiga muwali. Mulembe kwa teknoloji. Hii. Teka mwemi tuwa jino. Evil Pops. The 51 Pops. Install of Pops part 1. Install of Pops part 2. List of Pops. Genda. Mwizo gamba. Evio. Babija ku social media buli omu adembe okuteekayo no genda mu Catholic Encyclopedia. Catholic Encyclopedia bano bonna bakwata buli omu nemwogerako nezireta anisetas ono papa mulala yaliwo mu 1517 ne 1618 yafa 1618 nagamba buli papa munne yakuze enviiri tasobola kena mukuru mbute tewali faze yali akirizibwa kukuza mviri teri musoso dota akirizibwa kukuza mviri kajono yali wa Sauli ni tempo nono uno bane bana basali te musango era na atabaita na batukuvu lwachi bakuze mviri buli aline mviri. Toina kuba papa. Bano bazungu. Mwabandu kafukale kareko. Kumurundi kuna mtuwale chifecho kwa papa. Enviri za mwesipa avinyo. Papa uno yaleka jitadeu. Bulikuwa na enviri. Tasomola kuba papa. Yasoma urunyiriri. Yarujamba koli ise chisoka. Esula kuminemu. Laini okufa. Kuyo usatu. Mpaka ili kukumi na tano. Mbo msaja wakuse enviri. Aswazo omu tuwekwe. Na ye ni omu kazi. Enviri chachiti wache. Naziba gobia. Zezanda mchifache chambalo. Naziba gobia. Pope is infallible. Yari mchifache Katonda. Kati which infallibility is that? Tukiriza tuba checking. Tukiriza basaji obejeko. Mweyambu lekaba sajja. Mwejeko. Ono ye na msomieko Justi. Lwakubati ye yali first African Pope. Victor one. Ye yali papa ye ke yazali wa kulukali wa Afrika. Ye papa ya soke yazali wa kulukali wa Afrika. Victor. Chechamu nsome sezako. Akati papa Calistus. Wakumika nuru. Asoka. Bewa titles. Papa Calistus asoka. Ono ya bela omu bibiri kumi na munana. Mpaka bibiri ya habiri. Mubiri. Yali mudu. Sirev. Nabba. Ebintu bya master. Nabba senti nabuza senti mpitirifu. Ezamu kamawe. Esirevu. Nadu kila mwekerezia. Wadu kanabe langeyo. Wabe langeyo. Na nebamu aresti nga jebamu ija nebamu kuata. Webamu kuata. Newaba waba mwei mirira. Nebamu ija yo. Na atasibwa. Atasibwa damo kono musango goku hili. Naleta commotion. Sinagoga. Na atabula sinagoga. Boya atabula sinagoga.
Papa ne bada manya ne bada mune bamukwata. Ne basiba. Bwe basiba. Ono musajja. Je yava mukomera nabaze ekifo. Nali obwa papa kubanga kwe yali adira mbikere yali afudde. Omuntu owefujjo omubi atene nyaga nako bibibye. Atene nyaga nako bubibwe. Nafuka papa. Nasoka agamba mbu yasonyiwa agasanga aganene. Olwokuba yayina agasanga aganene. Mbu ye papa yasonyiwanga agasango aganene. Mbu yasonyiwa ebibi ebyaki. Babi itabati. Babi itabati. Ebyolumbe. Ebibi ebyolumbe. One yasonyiwanga ebibi ebyolumbe katikisi mbu ebiyita. Ne. Papa yaddako. Bamuyitanga Pontianus, the first pope to resign because of torture. Had to say, Bible yegamba, Moyokane sule yekumi, nti alundi ne mpera, bwalabe musekenga kujja, had to kabudusi. One pape yesoko ku resigninga. Echimu resigningisa, nagamba nti de tortures. Nga tortures isuse. Wati de chimonyo bonyo. Nagasi nagafa. Lwa Kristo. Nasula wa omulimu. Naduka alundi lempera duka. Ye popu Pontiama, Pontianus. The first pope to resign. Because of torture. Yali wa mbibili mwa asatu. Nebisatu asatu musatu. Omulala Fabiani. Fabiani yali atambulira kejuba. Chechamu londese yali muntu. Nelamala. Ya mugu wako. Haka oyo ye papa oyo. Oyo ye papa. Jubali mkude kumutwe. Ngoro baina la kate wali edako. Banaki. Nsomya wa sajabano. Kakati wali wa papa kubaita Liberius. Liberius. Yali wamo bisatu atano mubili. Ne bisatu kaka. Not considered to be a saint in all Catholic religion. Kati yali papa. Yali papa. Kati bisatu atano mwebili. Kubisatu mkaga mmokaga. Botola kofunaji. Bisatu atano mwebili kubisatu mkaga mmokaga. Mbofuna zizo meka. Si kuminanya. Kuminanya. Emyaka kuminena. Kerezia katalina mtukufu. Kerezia womu kama. Ngatalina mtukufu papa. Ngebisumuruzo. Simbo yowa papa bisumuruzo. Yoyo na periodi nge bisumuruzo tewali abirina. Yoyo na periodi kuntebe ya petino nga tekuli musika. Anti ono mumu ganyi. Liberius is not a saint. Catholic Church temukiriza. Bweba temukiriza. Beya gabi labo nama sakramentu mkudobo. Nebe ya pointi nga kuba bishopu. Namwe beba officiatinga. Biba bili right. Abagula indulgence ya kumulembe gwe. Beba weleza indulgence ya kufa mpligato oliva teleba sale wali. Bavayo. Bavayo. Ngo mkuru ono ye gwe mtoko ekelezia. Ono nga yali mitifachaka tonda ni mugana. The mere fact nti kelezia ya kana Liberius. Yabaliwe yodiyo nebanga. Mekumene miaka kuminena haba kule embira. Kuminena kule embira kerezia. Mnyonyolensi chibichi chie haba kula. Mliyoke mumu gani kama zobu bakule embira miaka kuminena. Baino lutawla doctrine. Kamba buli. Yogera. Lutawla doctrine. Dwabanga kumwari weto ya kusonga pili. Ezeno zima nsonga zabi anjigiriza. Zabi anjigiriza. Biche vikirizi wa. Nsonga soka. Nga palina echintu chibaita monotheism. Okatonda aliyomu. Aliyomu. Baa kutuka na cho. Nga papa umaja. Naga anze nduwa monotheismu. Bano neba mwakanya. Neba kutuka kakati. Ate Orthodox Church. Nga ye kilizamu. Mubanji mubobu nji. Kilizamu Trinity. Kilizamu Trinity. Bano buba kiliza. Monotheismu. Kwa kriza katonda aliyomu. Ate bine bilala. Ifeism.
kwe kubanga banji, I mean, even other gods are gods. Always go to heaven. Echo chaba tawanya nyo. Echilale cha tawanya. Bapa pabanu. Echilale cha kulembeda mkuba tawanya. One, manye choku vili. Kwe kuganti Kristo. Christ does not exist in Trinity, in two forms. Spiritual nature and physical nature. Okay. That Christ does not have two natures. Hey. The physical nature and the spiritual nature. Papa bajaga ngona jagamba. Christ has one nature. Yeye yeteri yo mbatari ko pati yo katonda. E tali ko mbuyali ko mubiri mbatende. Nabira katonda ate katonda yamba dombiri. Aa. Gwera ngo chakirize byo. Era ngo chakirize tibali infallible. Ojaye nyondo zola buli waje yakayondo. We omsaja o yaje yo de nyondo. Agamba komerera. Komerera. Ne? Musumba didida. Wao ku Liberias. Ndi ku Liberias. Eh. Hey. Liberias tebabukiriza nga senti mu Catholic Church yonna. Uno mulala Julius Okusatu. Papa Julius Okusatu yali mu 1555. Neri 1555 mwetano. Adopted a boy akafubuka akatako ku street nakatwala nakaganza kyava yaberawo emyaka mitono 5 jokane bajjawo nakakola ebyensonyi yakakuliza makage nakafula ka boyfriend ke atebwe yajira nga waisewe kisera abumanyiziza nakatuma kalete banne wako mbulagamba abomu bichigo nagamba abomu pontif nagamba Nagamba Kerezia Mbuya sabye malaika kwebaita Mikaili Enjo Maiko Mbu adikoletinga makage na abavubuka abato Mbu Enjo Maiko nakirisa Naga no decorate your home with younger boys Ne baba musombera Papa saba Enjo Maiko Ne baba musombera Bwe baba musombera Bona na winda lujenga mu sexual activities Read about them. Muba nonyerezeko bino bintu byamwe muwangadde nabyo. Bino biri sinze nabiwandika. Sinze nabiwandika. I am protecting my children's religious thoughts, religious feelings. Mba protecting. Mugambe papa je yegane ibigambo bino. Waveyo mukatuliki. Ano yaba uleza kenyo kuhina mani. Mukasa vina miyo nabi kiliza. Era nina COVID ya kwe. Ndete kitabo. Nga kuma papa bano. Kuliko kwe bazika. Omulambo kwenye magusanga kwa muzigo. Nga kuwa kwa oyiro. Muzigo. Bata. Basena kwa muzigo kumulambo. Omuzigo kuno neba kukaba. Musiyo na. Nebagu kaba, buli omuna alia kumuziko kufuda kumulambo. Saga la koti inga chintu, nga sina kitabu, kanide COVID ya kwe. Nyenda kumi na mukasa, pandete na kuchiche kitabu. Kumamba neja angule changi. Mukasa wano mu Uganda, ye only apologist for Catholic religion. Mungeri etegele kekako. Yavayo naimirira naimirira nasoma Bible abasigadde temusobola kati mukasa ngenda mukubira leta ekitabo nga bali omuziko gw'okubafu nga basena ku mulambo okay musumba tugeze ku mulala Papa Paulo okumeka Papa Paulo the third uno wa mukusatu ono yata mama we ne nisi yani Nisi. Ne nisi. Omwana wa omulenzi obo wa muganda we. Oluzungu ewaffe tebalusomesa. Nisi. He murdered his mother. Ne nisi. Ono yali wodi. 1539. Papa ono ekimutisa nyina. Ne nisi we. Bamanya ku nsonga z'okugwa. Mulaf, no muwala, teko yali yazala mukazi.
yayagala muwala we buli yakimanyako n'amutta abuze amawulire nyina n'atakiwagira n'amutta nebade excuse me bino ebintu kale gwe bwabaga nti si bituufu mugende mu libraries zammwe naye bw'okisoma n'okiraba nga kituufu dduka dduka mbiro nkubuulira mudduke mudduke ekintu omusingi gwe mwazimbirako mufu dduka otaasa obulamu bwo babiloni kikutte bayibuli eyogera etya mu kubikula 17 musumba bikulayo ku sigambye kigudde mu kifulume 17 oyagala lusooka lwakumeka njagala lwakuna olwokuna nakuwadde dda kubikulira 17 olwokuna olunyiri olwokuna eyange egambye the woman was dressed in purple and scarlet and was glittering with gold, precious stones and pearls. Ono mukazi kwa mwogela kwa yekerezia yenyini. Bible yelaga, yekerezia, ekanisa ye mukazi. Befeso, tano, asatu mwinya, Bible yegamba, ekanisa ye mukazi. Kakati mwogela kukanisa, o mukazi, Babiloni kitegeza, oyachaku kuchakalana. Kachono mukazi ngaline chama chabaita Babiloni bategeza ekanisa eyachankala neyatabuka tabuka ejude byobusamizere byomuzizo otyo soma she held a golden cup in her hand ngalina omukazi ngaina ekikopo ekidimu ebyomuzizo mukono kwe filled with abominable things and the filth of her adultery soma pastor this title was written on our forehead. Otyo? Mystery Babylon the Great, the mother of prostitutes. The mother of prostitutes. Otyo? And of the abominations of the earth. Erewe misizo jensi yona. I saw that the woman was drunk with the blood of the saints. Nenda bo omukazi. Omukazi kwa bogira kwa bali kukerezia proper. Bali kumukazi nga kute chibia. Nga chirimwe ni omuzizo. Nga yamba dekulike rinya kuchenyi. Babiloni the Great. Mbu, nga akute chibia. Echikompe chalimu omusayi guaba tukufu. Omusayi guaba tukufu. Atenga ya gunywa, I saw that the woman was drunk the blood of the saints. Yaliata midde, omusayi guaba tukufu. Kakati, basebo ne banyabo, kerezia, yechasi nzo kuta abantu. Kasoke denge sebao. Ngo jeko wana mechi mugunyu. Oligwe tuwa sume ya leta crusade. Iyata. Iyata basiramu. Iyata basiramu. Era basiramu. Mbabuli la. Obukatulichi. Temuagala ngo obukatulichi wa dakatono. Baba ta. Basiramu baba ta. Eroro wakufikule chama chino. Abasiramu mwereze zaka. Mwereze mbulide kubakatulichi banu. Mwereze sente tubulide kubakatulichi. Abasiramu. Buo kabulida ngo sindika sente. Nga tuonge lukole vintu vini. So mabande mbaga mbaga wanechitabu. Wachita Fox Book of Matters. Fox's Book of Matters. Eee. Mbande nchimaga mbaga na isi chila. Chiri ndo za mwusa wali umana achikebe. Yiri. Osoba. Fox Book of Matters. Fox's Book of Matter. Kubata. Bobo ya gala kumanya cheba ita. Oichiji wa musai. Okuyiwa musai. Echita bantu. Tulina abantu abafude. The likes of Wycliffe. Ba Wycliffe. Bebali muku misai jawe jisangi wa mchikompe kio mukazi. Ba. John Haas. Baba ta. Misai jawe jisangi wa mchikompe kio. Bulie wani ikanga Bible. Papa ngakuta. On a stake. Boy mwane chila na msumba. Chachi. Christian handbook. Ela kevira ndozo. The Christian handbook. Mante chiri wawo. Chijia mwonsawo. Wanotuina wako kebimu. Ebila labidi mwonsawo. Nabaga atukula kutia. Uliriza. Tubadde twogera ku musajja yatta nnyina naye nga papa olw'okuba ategete this is called Christian
Christian Handbook. Ebitabo bino bikulu nnyo. Bikulu nnyo okusomamu. Otegeere enzita abasajja battanga abantu. Ne babookya on stake. Ne babakolezaako omuliro. Batulugunya abantu. Nga bova mu kereziya bakutta. Okukyusa Bayibuli bakutta. Nga gavumenti enamba yekuba. Musumba. Sebo. Ono yatta. Nayagala muwala we. Tuli ku Papa Paulo. Owokusatu. Madadi the mother, the niece. Nayagala ni muwala we. Muwala we gwe yazaala. Namufuula ate mukazi we. Bwe baamugambako naamuwasiza ddala. Mpaka bwe baamunenye nnyo. Nasalawo n'akita. Ono omulala wuno. Bamuyisaani. Papa John ow'ekkumi n'ababiri. Yaliwo. Yaliwo mu 95 mpaka 964 yafuuka papa. Ng'alina emyaka 18. 18 gayi papa. Leero mwene babazanyira ku bwongo ate 18 years okola ki oba ogenda kukola ki n'ogwa pulezidenti tebakkiriza ku myaka 18 naye omuntu agenda okukwata ekereziya w'omukama eyenkaniddaawo mulowooze ku bintu bino mubirowoozeeko ku myaka 18 afuuka papa. Muulirize bwe yamala okufuuka papa ku myaka 18 baamukwatanga arepinze. Era emisango egyamufunaano raping, sexual immoralities endala yakola buli fujjo as a young man. Yagendanga mu kikiri n'akuba disco bwe yakeranga ku makya n'ayambala ebyambalo bibwa papa n'agabebi n'agabwa emikisa n'agamba kusibiddako ebibi. Abaana baazanyira abantu ku bwongo. Abaana bazanyira abantu ku bwongo. Omusingi bwe guba mufu tosobola kuzimba kintu kyonna kiramu. Kubanga mwe mujja kugamba nti kati ono aliko akoze ki? Aliko atudde ku ki? Ebisumuluzo gwe yabiggyeko yabiggye mu mukono gwa mufu. Yabiggye mu mukono mifu. Yesu kyava atugamba Matayo 23:23 no Matayo 23:9. Never call anyone pope. Nga lenge deti bitakuba byakiyayi. Never call anyone pope on earth. Temubayitanga ba papa. Temubayitanga. Pope means father. Bonna abo bonna father, pope. Temubayitanga. Ndeto omulala sebo. Ndeta sebo. Ono yasembayo. In fact, Papa John yero wa 12. Omanyi bwe yafa. Papa John yero wa 12. Banange kino kiswaza. Genda otekemu Papa John the 12th. Babu obuze yafaki. The shame, shame, shameful, so ashaming. Tuswade Papa Paulo. Owe kumi, no, Papa John owe kumi na ababiri. Ewe yaliwo mchenda tano mutano. Nechenda luenda tano mwetano. Neluenda kaga mwena. Omwana mulenzi. Bamu sanga mbuliri nga yewa seno mukazi. Na nyini mukazi ye nyini ya mukwata. Na mutema. Na muta. Gendo tekemu. How did John... Papa John the 12th die. Chiteke mu, teka mkuko yona. Mame, siyo nebe kuwalana. Kumite lichawo mu. Gai ya musoberera. Papa mulamba. Ye, achusi zengo ye. Agenze. Munyumba ya omusajja. Ye, wasene mukazi we. Omusajja nebamu temyako. Omusajja amuleke eri alye ya. Soma masakala metu. Soma mireme Maria. Awa kuwa nyingi. Soma mireme waga. Oangaleyo. Na agenda.
yama nyobu tewe situala. Omu sajja nebamu buulira. Sebo papa somba mukazi uo. Omu sajja ya jasoba nasanga papa. Mubuliri papa. Ngarile madam. Ngabali bukunya. Namu tema namu tatomu nyumiza. Katholiki chanchi nekamba omu sajja yu wapuba. Taliso nyibwa bibibye. Ototi ya papa kuruwa mukazi. Eroma sako nebata kuteka nyoku papa. Killed with a woman in bed. Haina baba sanga. Baba sa. Pastor bamu kutene kundi. Ba pastor ba bi. Ba pastor ba inari bi. Temukena mo ba pastor bo. Ba pastor bo. Uno kasembe yono. Uunzi seno yu. Kapunzi kenono. Benedikti. Papa Benedikto. Owe mwenda. Yaliwe mulukumi asatu mwebili. Nelukumi mwana munana. Yafuka papa. Nga ine miaka kumi nebili. Ensite swala. Nga ine miaka kumi nebili. Omanyamu belelao. Mami. Ya mtela waka. Yesini ya popu. Mami echifecho ya chimugulira. Yalimu kazi ruo. Yalimu kazi. Oligo maitaka jambia. Yeyagulira Benedikto chifo. Na chimuku atira na alemera uo. Kerezia nelemeri wa muja uo. Na teka uo katamanike. Miaka kumineji. Ngera mkanti mulio gana izi dinyo. Sika teya ula kumiaka kuminebi. Boyakula na tandiko kusia kakubanga vitu babi mwingizamu tabiagala. Nasiaga abasajja, nasiaga abakazi, mbuna era ye papa, eyasoko kukola chibaita bestiality, okusia kebisoro. Kati wali wakamba, chumano yu wakute, wabulamu bugenze. Uwa. Mbulige na kuabika. Mbulige na kuabika. Wabulamu bulagawa. Omusajomu. Yasisi nkano omubi. Omubi na amu gamba. Mpasi entezo na zolina. Oba sicho ntu wala bulamu. Kupibili on package. Bulamu. Oba sente. Omusajia lasika na gamba. Sente sirina. Zawe deo. Na waka katintu wala bulamu. Na gamba nabuwa sibulina. Tie. Na gamba nabuwa Yesu. Bwona. Omutemu nama nyata sika zao. Na tabula na agenda. Bwa wedeo. Sente. Abate talina ni malibasi ya jere biteo. Obulamu. Mbwanamu gana ya kuwa Yesu. Talina hu. Nake sirina hu. Eroba tu inachokose. Nekuja mbwanamu kwa ngeno kutematema. Nse basi inachemfiri tuwa. Na yeto njiza kukulembeza mwana wa miaka kuminevi. Nemu chache zafeze mwinyoma. Teriyo ka pasta kainza kunza njirako. Kumiaka kuminevi. Ati 12 years. Nse newobo yogera ngolikwebi. Fananabitia. Toi inza kukulembe la kutwelo viyazi. Ongambechi. Sia. Twelo viyazi. Teri mateka gansi yona. Gakiriza. Ti kutwelo viyazi omutu baba tekira. Tekali yo. Ati twelo viyazi obamu pitu. Yasomera wolo latini yo msomera mumisa. Kutwelo viyazi. Domino Sacramento ya somera wolu latini kubanga misa zona za abanga mu latini kumyaka 12 omwana ono yayimiriranga atya nakola ekitambiro kya misa nayimba misa omwana ono asikira atya Petero kumyaka 12 nakolero lye nefujo tewali agamba ku bantu abo tewali abogerako bwe mumalanga muleeta okuyimba yimba. Ngabuli chintu mchibikula mugamba. Tumikule. Mumata yesule ya mili mwesatu. Olu nyiriri olwe kumine pili. Abantu balabuse. Guno mwenebe kwa kusuma.
oba weddemu weddemu oba onyiiga nyiiga kubanga nze namaze okutegeera mulimu eddiini nga zonna bweba ku kifu teyina kutiisa kwonna kweyinza kukola totyanga totyanga ate obagambye tujja ku basiraamu kubanga pe ekitabo ekyabwe kibalagira n'okutta naye mmwe tolina na luyiriri tolina na luyiriri lulagira kutta mutta irigale omusiraamu ye mutuufu atarigale asinziira mu aya asinziira mu aya ye ye alwana ligale Qur'ani emukakatiru fi sabiilillah mulwane mu kkubo lya Allah subhanahu wataala Qur'ani emulagira okututeega ekutusaleko emitwe etutemeeteme ebalagira tujja gisunsula wano mubibasindikire batunoonye yate tuli bakunoonya nze nekyayo kyayetta mpagabira last chance mbwe mbaba wa last chance I don't care I don't mind tewali kye tutaliteeko musumba gwogenda okubawo n'akamaliriza obulago bwange bwomulemu obulade obulago bwomulemu mukama yebazibwe so mikwano ensonga ekulu eri bweti nti bw'otunula ebyo byonna bw'olaba amazima ago gonna olina ekyokulondawo omwana mwali mu kisinde omwana mwali omulokozi alina omwana alina obulamu atalina mwana talina bulamu musumba bakatuliki njagala babuza ekibuuzo omukazi kyoyo abalabikira gwe muyita Maliyamu owe Fatuma omukazi yeefiira dda Maliyamu maama wa Yesu yafa dda tutaasa mmwe olemegenda mukeyeni 11 ziyiseewo abafu be mwesibako bali magumbi tebaagala na batawaanya omanyi olunaku lumu omukazi ono Sawulo yagenda n'azuukiza n'akoolinga omulambo gwa Samwiri Samwiri n'amubuuza ontawaanyizaaki bw'aba Katonda akugaanye kati nze ontawaanyizaaki abange mbadde njagala basaba abafumu baleke temuyingirira ddembe ly'abafu abafumu baleke babeere ku lwabwe Sawulo yamuyitayo kozi lwaki ontawaanya Katonda akugaanye kyekibuuzo kyekimu abafu kibabuuza abakatuliki Where are you bothering us? Waliwo omulambo ogwalemerako kanzireyo mbabuulire gutaase ogw'omugagga eri mu luka 16 n'akugamba ki n'akugamba please blaza awo eyo gye muli waliyo olukonko lunene na wano nammwe temukkirizibwa na kusomoka puligaato oli muziweerezaawo I mean ebiki n'amugamba balina sakira ne mukuye gye bali ku nsi babawulire babawulire balina Musa ne bannabbi bawulire abo Ibulayimu eri mu luka 16 agamba omugagga amugamba waliwo olukonko lunene temukkirizibwa kusomoka kuva eyo kujja eno ate ebitambiro by'emmisa bye batuweereza ate sekiriba kya ttaka ate endalu gy'ensiya ze babuweereza mbu tusobola oziweereza abafumbu ye kati batugambye waliwo olukonko lunene abali sayidi ye tebakkirizibwa kusala kujja sayidi eno bali tuve mu katemba mukatuliki va mu katemba kwata sapule eyo gigire bugizi bwoti ekutuke obubira buyiike wali ove mu kintu ekyo kubanga musumba omukazi abalabikira bayibuli eno ezze erabula kuva emabega ng'erabula ku mukazi ajja yeeyoleka nkutwalewa Yeremiya wontwala weŋŋenda musumba tugende Yeremiya Yeremiya mmeka musanvu Yeremiya sokoleete 8 Yeremiya essula y'omunaana tugenda kulabawo n'ebintu ebyo bye bakuteeka mu kya incense ebyo byonna bye tuyita obubandye ekikkako ekyo sabisegenda mu maaso eno bwe munyookeza ebintu munyookeza kristo omukka mu maaso ate nga mukkiriza nti ajja n'ayingira mu akalisitiya ok 8:11 Yeremiya 8 Ezekeri ngenda ku Ezekeri Ezekeri 8:11 Ezekeri essula y'omunaana layini ey'ekkumi n'emu Ezekeri 8:11 omukazi akyalira abakatuliki bogwe bayita Maliyamu tabeerangako maama wa Yesu ati omusajja atulemeddeko jjo obujulizi kyekikulu obujulizi bwe busalawo ddiini kyetuufu
obujulizi si nsonga kasita mubira nga tebuli mbiwa mu byawandiikibwa. Agambye era nga wayimiridde mu maaso gaabyo abasajja nsanvu ku bakadde ab'omu nnyumba ya Isirayiri ne wakati mu bo nga muyimiridde Yazaniya mutabani wa Safani buli muntu ng'akutte ekyoterezo kye mu mukono gwe akaloosa akekire ekyobubaani ne kanyooka awo n'aŋŋamba nti omwana w'omuntu olabye abakadde ab'omu nnyumba ya Isirayiri kye bakola kyebakolera mu kizikiza abakadde babakatuli kibi ebintu bye bakolera mu kizikiza obirabye okunyookeza banyookereza mu kizikiza banyookereza mu kizikiza soma buli muntu mubisenge bye ebirimu ebifaananyi kubanga boogera nti mukama tatulaba bobi balowooza nti mukama talaba tatulaba oteekawo akasaala biggulu nimyasa n'oteekawo akasaala bw'okola biki n'oteekawo akasaala mbone bagamba mukama yaleka ensi mukama yaleka ensi otuse kule 14 13 era n'aŋŋamba nti era onoolaba nate n'emizizo emirala emikulu gye bakola awo n'andeeta eriyo oluggi olw'omulyango gw'ennyumba ya mukama ogwayolekera obukiiko obwa kkono awo laba abakazi nga batudde eyo nga bakaabira tamuuzi babasista beesibye obutambaala ku mitwe nga bakaabira tamuuzi awo n'aŋŋamba nti olabye omwana w'omuntu era onoolaba nate n'emizizo egisinga gino obukulu awo n'andeeta mu luggya baveeka gwe abakazi bakaabira eyo eno yonna obubaani emiyo n'obubaani buwuuba buwuuba n'ebifaananyi tugenze okugguka nga waliwo tamuuzi nga waliwo tamuuzi kugambye maama yasomanga sapule n'okukaaba n'akaaba ng'akaabira tamuuzi ng'akaabira tamuuzi kubanga Yesu bwe yafa omusaalaba baamuggyako nga n'amagulu tebagamenye ne bamuziika enkeera ku lunaku olubereberye Yesu n'azuukira mu omusaalaba oguliko Yesu muguggya wa oba muli kugwa tamuuzi omwana gwe mwogera ku mwana ki abakatuliki Yeremiya leta Yeremiya Katonda agaanye Yeremiya musanvu essula ya musanvu layiri ya 16 agambye kale tosabiranga bantu bano tobakola ebisaala so tobayimusizanga kukaaba newakubadde okusaba lwaki so tonneegayiriranga okuwolereza kubanga sikuwulire tolabye bye bakola biriwa mu bibuga bya Yuda ne mu nguudo za Yerusaalemi gw'okimanyi nti ekereziya yasinga e Yerusaalemi gwe waliyo tunyumize buli wantu wonna Catholic Church buli kifo ekyobulambuzi yateekawo kereziya okuggyako entaana ya Yesu entaana yokka bane bali bakikula entaana ya Yesu bwe baagibamma ne bakola eyaabwe ne bagikola ebweru ekifo we baagikola bayitawo Holy Sabbath yentaana y'abakatuliki kati tulambula entaana bbiri mu Isirayiri kati nno ffe ngeyo tutanye kuteeka twateesa netugaa tetujja kirambula obe tusube tetugenda kirambula netugaana waliwo ya Yesu oli gino komanda yali atulambuza nga bamuyita Ido n'atugamba eyo mpya bakatuliki be baagisima ne bagiteekako ne basimbawo sepo ne palm trees kakati tulambula entaana bbiri emu ya Yesu endala ya Yesu endala ya Tamuzi ati mututawanya obwenkani tao endala ya Tamuzi eyo empya ya Tamuzi kati eyo ya Tamuzi abakazi gye bakaabira yongera ndi kulwa kumeka oko tubadde ku 16 leta 17 tolabye bye bakola mu bibuga bya Yuda ne mu nguudo za Yerusaalemi abaana batya ab'enku bakitaabwe ne bakuma omuliro abakazi ne bagoya obutta okufumbira kabaka w'eggulu omukazi emigaati n'okufukira bakatonda abalala ebiweebwayo ebyokunywa balyoke basunguwaze nze gwayogera mukama
bako yobuta eri Katonda omukazi, the Queen of Heaven. Wali yomukazi Bible kwerese wano nga abantu bakikola nga kivudde wala kivudde wala musinze y'ebyekizikize y'ebyobusamize banaetulumwa bamuyita Katonda w'eggulu omukazi omukazi akutte ebiliyoni y'abantu namba nga senga babadde bakubeera committed nga tayingira buliri n'abamu obufaananyi babutadde emitwete waabwe obwo obufaananyi bw'otaddewo bannange si Yesu oyo si ye Bikira Maria nga buli wonoobona oyingira muwekerezi osooka kuvunnama wali bw'oti ne lw'oba ofuluma osooka kuvunnama ate ekintu ekyo kiyingira mu bantu musumba nnyo nnyo Deeta Yeremiya 10:17. Yeremiya 10:17. Tulabye kabaka w'eggulu omukazi. Bati abenku. Hey. Bamugoyira akatta. 10:17. Mm. Kubanga mukama w'eggye eyakusimba. Tuli mu Yeremiya. Yeremiya 10:17. Eyakusimba. Hey. Akwogeddeko obubi. Mm. Olw'obubi obw'ennyumba ya Isirayiri. Aha. N'obw'ennyumba ya Yuda. Mm. Bwe beekolera. Nga basunguwaza olw'okwetereza Baali obubaani obubaani bwonna obwoterezebwa buba bwa Baali tetulinayo saaviisi ya Yesu teyakola ngeri bw'okwotereza obubaani soma buli wonna wali okwotereza obubaani obubaani bubeera bwa Baali kyofala eri mu Isaaya nkoye obubaani mbukoye yabigoba Yesu najja natakolayo service n'emugeri mu obubaani. Ekyo kyokka bayiga. Mutambula mu n'ebiwuubiro bu outer boy bujja kugira buti ne muwunyiriza abantu. Kumbe ffe tetumanyi nti ekyoterezo kya Baali. Kyokka n'abakuŋŋaana bakuŋŋaana balowooza bali ku Katonda. Kumbe bali ku Baali. Musumba leeta Yeremiya 4:4. Yeremiya anamunya 17 anamunya 17 agambye buna anamunya 17 agambye naye tetulirema kutuukiriza buli kigambo ekyava mu kamwa kaffe okwotereza kabaka w'eggulu omukazi obubaani okwotereza kabaka w'eggulu omukazi obubaani bwe butaba bwa Baali buba bwa mukazi oyo ayitibwa kabaka w'eggulu omukazi. In fact ekibuzo kiri mukazi ki oyo? Mukazi ki? Bw'ogatta akabaani hey. Noono omukazi kabaka w'eggulu. N'abaana bagamba nti yagenda butereefu mukulu. Nti kyava n'abalabikira owe Fatuma. There is something wrong somewhere. N'abaana bagamba mbu alabikira mu mwezi. Nga yeetisse enku. Nga yeetisse enku. Aweese omwana. Tujja batuukako. Tujja kujja. So otuuse ku lwakumeka musumba. Ntuse kwa olu olu olu. Olu 18. Olu 18 na lwo ngende. Hii. 18. Yeremiya anamunya kwetuli. Na ye kasoke deli tulekayo kwetoleza kabaka w'eggulu omukazi. Hii. Obubaani. N'okumufukira ekiweebwayo ekyokunywa ky'okunywa. Tubadde mu kwetaaga. N'okumalibwawo ekitala n'enjala. Da. Bali. Badidde obuzibu bwe basisinkanye. Hii. Bagambe ekibakubya. Butotereza Katonda w'eggulu omukazi kabaani abakatuliki mukazi ki oyo abalabikira twagala tubalaga omukazi azze yeeyoleka mu byawandiikibwa n'emikolo egimukolerwa ayoterezebwa obubaani naffe ne tusanga nga nammwe mulina omukazi abalabikira era gwe mubiibiita ne mumutuuma erinnya erya Maliyamu naye ate nga mukola emikolo egyono Ejja Katonda omukazi. Owe ggulu. Musumba leeta bikola bya batume. Sura ya 19 nyi 23. Bikola bya batume 19 23. Agambye. Eh. 19 23. Buli mukatuli kigosanga mu buuse, mukazi kyoyo. Mu kiseera ekyo ne baba wakachwano si katono olw'ekkubo. Kubanga omuntu erinnya lye Demetriyo omuweesi w'effeeza eyakolanga obusabo bwa ffeeza oba Atemi n'afuniranga abaweesi amagoba si matono n'akuŋŋaanya abo abaakolanga emirimu egyo n'agamba nti
abasajja mumanyi ng'omulimu ogw'obugagga bwaffe mwe kuva mulaba era muwulire si mu Efeso mokka naye nga ne mu Asia yonna Pawulo oyo asenzesenze era akyusiza ekibiina kinene ng'agamba nti abakolebwa n'emikono si bakatonda naye si ffe ffekka abalabye akabi mu mulimu gwaffe okunyoomebwanga era naye n'essabo erya Atemi Katonda omukulu omukazi okulowoozebwa nga si kintu n'oyo okuggibwa n'aggibwa mu kitiibwa kye asinzibwa Asia yonna n'ensi zonna. Abooluganda, mukazi ki oyo? Buno mbikola by'abatume. Asinzibwa Asia yonna. Asinzibwa Asia yonna. Fatima kiri mu Asia. Kiri awo bali awo Middle East bonna. Kiri awo kiri mu Asia Europe. Agambye n'ensi zonna. Kati yabalabikira. Abikira Maria owe Fatima. Gundi. So, abooluganda, tubuuze critical questions. Bible yino ejja yerambika eddingana omukazi ow'ebyemizizo ayitiddwa Katonda w'eggulu omukazi genda kubikkulirwa sula ya kubiri. Otyo. Twagala kubuuza mukazi kyoyo. Mukazi kyono. Tuyina omukazi gwe tuzze tulondola. Tunaatera omukwako erinnya lye. Kubikkulirwa bbiri. Abiri. Olwabiri. Agambye naye nnina ensonga ku ggwe. Kubanga waliko omukazi oli Yezebeeri. Eyeyita nabbi n'ayigiriza n'akyamya abaddu bange okwendanga n'okulyanga ebyaweebwa eri ebifaananyi. Mukazi ki oyo? Abalabikira sibikira Maria. Tasobola kulabika mukazi wattu. Naye yalukuka ku lasiti awa mu maka ga Yokaana. Tasobola kulabika. Ng'abeebaza ki? Ekyewuunyisa n'atalabikira kanisa eyasooka n'atalabika mu kyasa ekyaddako n'ajja abalabikira mu 1900. Yesu yabagamba atya? Ngeze ndibalabikiranga. Yesu yasuubiza obbalabikira. Bikira Maria nyammwe tabasuubizanga balabikira. Abaana ba Bikira Maria tubamanyi. Muve ku muntu eyawangula mbu nyaffe toliiko. Maama wo gwe baakuzaala iri eri kannabulemu. Bubikira Maria nyaffe nyoko waawo. Toliiko. Abaana b'ono bamanyiddwa. Mmwe mwennyini mukyogera ne Yesu omwana w'endaayo. Naye wamukisa. Naye wamukisa. Abaana b'endaaye mmwe mukyogera endaaye. Kati gwe yakuzaala. Gwe yakuzaalira wa. Mwerwaneko bwerwanyi. Kozi gw'obuulira ati namazi. Musumba anaategeera bwe kiba kyakutegeera ategeere. Bayibuli egambye ekyo ekizibu kye mulina mumuganya n'ayigiriza, mumuganya n'agyasomesa, mumuganya n'atwala abaweereza ba Katonda mu bikolwa eby'obwenzi n'okulya ebiweereddwayo eri ebifaananyi. Katonda ebintu byakyayira ddala, ebintu byasinga okutyawa. Achaye bifaananyi. Tulabye obubaani. Obubaani bukola ki mu ekereziya? Bwe muba temuli bayaali, bukola ki mu ekereziya? Bwe muba temuli Katonda omukazi, ow'omuggulu yayotezebwanga obubaani, obubaani bukola ki mu ekereziya? Ateeka ku bikulirwa ttaano. Olw'omunaana agamba akabaani. Sala z'abatukuvu ze zaddawo mu kifo ky'obubaani. Mu kifo ky'obubaani. Tulina bw'ogamba mbu ezo sala z'abatukuvu. Aba otaboyi mwe muwube sala z'abatukuvu. Mugenda muziwuba. Tulekere okusaba muwube. Mwe mukere ku makya mwambale ebiteteeyi. Sebo ffe tutuule mu ntebe. Mwe muyitewo n'obuwuubiiro. Mwe muli mu biteteeyi. Bw'owuba n'empona obwavu. Essaala yange eba etuuse. Obubaani. Tujje. Ekereziya. Mujje obubaani. Mujje obubaani. Mujje ebifaananyi mu ekereziya. Abakatuliki. Papa. Goba ebifaananyi mu ekereziya. Papa, goba obubaani mu ekereziya. Papa, ba outer boy bajje mu biteteeyi. Tajja asobola alokoke bulokosi. Kikale muso. Mukazi ki oyo? Mukazi ki? Bayibuli egamba omukazi, omusajja oli, omwana eyazaawa,
bwe yatuuka eyo bwe yamala okusaasaanya byonna n'ajjukira nti ewaabwe oluggi luggule. Bayibuli egamba bwe yeddamu n'asalawo okudda ewa kitaawe. Abooluganda, emikono gya Kristo gikyali myanjulukufu eri buli muntu yenna agamba nti ntegedde amazima, nkifuluma leero, nkivaamu leero. Tokubira muntu yenna simu, togamba muntu yenna fuluma, olokola mmeeme eyo, olokola mwoyo gwo. Tosiibula. Tosiibula, toba kugwa okubira bbaayi. Bwe wali oluziika paginite. Eh. Eyasooka wabuulirako maama wo, lokoka wekka, mutima kukukwo. Juzi mwannyinaffe yagenda eri faaza omu, faaza oba yali faaza Luzindana. Mujja kutegeera gwe bayita faaza Luzindana, mwawalampye wawanvu, kati gwe faaza Luzindana. Ibi gyeddoko mu ekereziya. Okulima. Okulima. Bwe weewaana. Yagenda agezaako musiibula amubuuza ebibuuzo, yayomba buyombi. Yamubuuza ebibuuzo faaza ne zikuba. Faaza Luzindana, weetereeze. Faaza Kibuuka, wali onaotera okutereera n'obavaamu n'otandika ekintu ekikyo. Mulina ebintu ebimu by'olina okuta. Faaza Kibuuka, Faaza Musaala, juzi wali otandise okwogera ebyama ne bakwata ne bakuteeka mu safe house. Tubikooye. Ono weebukalango yafe enfa gye tutategeera. Mulenzi ki oyo yali yeebukalango? Abakatoliki, tuve mu kintu ki? Tusiibule, tulokoke, tutereere. Gamba Sabiri, ng'oyagala kulokoka, gamba bugambi nti ayi Yesu. Ayi Yesu. Olwaleero, ntegedde amazima. Ntegedde amazima. Nzigulawo omutima gwange. Nzigulawo omutima. Okulokoka. Okulokoka. Era njatula. Era njatula. Ndokose. Ndokose. Kubanga nkitegeeredde ddala. Kubanga nkitegeeredde. Nti wanfiirira. Wanfiirira. Nze omwonoonyi. Nze omwonoonyi. Era ebibi byange. Era ebibi. Ne bibalibwa ku ggwe. Ne bibalibwa ku ggwe. Okuva leero. Okuva leero. Ndokose. Ndokose. Gwe sitaani. Gwe sitaani. N'emizimu gyo. N'emizimu gyo. N'ebikolwa byo byonna. N'agafaananyi. N'agafaananyi. Byonna. N'ebikolwa eby'eddiini. N'ebikolwa eby'eddiini. Mbikubye amabega. Mbikubye amabega. Olwaleero. Olwaleero. Nze ndokose. Ndokose. Ayi Yesu. Ayi Yesu. Erinnya lyange. Erinnya lyange. Lisangule. Lisangule. Mu kitabo. Mu kitabo. Kyabagenda mu purigatori. Mu purigatori. Oga oliwandiike. Oliwandiike. Mu kitabo kyabo. Mu kitabo kyabo. Abagenda straight mu ggulu. Abagenda mu ggulu. Nga tebasookako mu muliro. Mulinnya lya Yesu. Ndokose. Ndokose. Amiina. Amen. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Mwebale kulokoka. Mwebale abazze ku kuluseeri. Tusaba omukisa gwa Katonda gugwe ku bulamu bwammwe, gubeere ku mirimu gyammwe. Ebintu bye mukola birabe omukisa. Abateekamu airtime, abateekamu support, abateekamu buli kigambo ekizaamu amaanyi, abaddira ebigambo ne mubikonvertinga ne bitufuuka ebikolwa. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Abayagala ne mutayagala mu bigambo bugambo, okwagala kwammwe ne kufuuka kwa buliwo. Mukama abawe omukisa. Batop sharers mwenna, batop likers mwenna, mukama abakole bulungi, mukama abawe omukisa. Tubuulire enjiri, tubuulire enjiri mu linnya lya Yesu. Amen. Amen. Thank you very much. Tusikana olunaku lw'enkya. Enkya twandyogera kifaananyi. Bapapa bangi ab'effujjo. Tubalazeeko bulazi. Tubalage Katonda. Omutima gwa Katonda n'ebirowoozo bye biri ki ku kifaananyi? Okay. Kama abatukolere bulungi mu linnya lya Yesu. Isaac. Isaac.